الله أكبر الله أكبر. Pour la zapper au SCD, du sommet, Quran est en décawit, tout le monde est en décawit, tout le monde Katuba de kujuzu ya kusatu. Kadira tugenda kutandika omuntu awulire nansi agambe abakyali abo nja kubasanga ate ajja kubeera awo agenda okuwulira nti ate nga bagenze nnyo n'olwekyo Quran yobwekyo kati ate leero mwongeddemu n'ebirungo bya onola yonna abaagala okusomera eka munaasoma na ndowooza buli omu atuuse Surat Nas تانكي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم ها بوشتي Mpulire nti osomye kikyamu tukikole ki tukigolole Bismillahir Rahmanir Rahim Qul a'udhu bi rabbin nas رب الناس قل قل تقام بقول قل قل أعوذ برب الناس سمينا زيدو را قل أعوذ برب الناس قل أعوذ برب الناس ملك الناس ملك الناس ملك الناس okusoma Quran n'olwekyo weegendereze buli kyonna kye tusoma bwekityo bwe kirina okukola ki okusomebwa bisimillahi rrahmani rrahim qul a'udhu birabbin nas الناس امي موجوده كايو الناس امانيو نوبا غالابيكا قل اعوذ برب الناس قل اعوذ برب الناس قل قل
أعوذ برب الناس. قل أعوذ برب الناس. تشتغل ولا بينك تشانك. قل أعوذ برب الناس. قل أعوذ برب الناس. ملك الناس. ملك الناس. ملك الناس. ملك الناس. إله Gezako genda nechikwate changa butusoma. Ul a'udhu bi rabbin nas. Ul a'udhu bi rabbin nas. Malikin nas. Malikin nas. Ilahin Ngochali toso machine min sharril tosia min sharril waswas al-khannas waswas al-khannas waswas al-khannas waswas al-khannas hey wisini yesoka jisilise was wasil kateri yo jatule si was wasil khannas was wasil khannas atebo malosome kho was wasil khannas was min sharril togama min sharril
وسواس الخناس وسواس الخناس من شر الوسواس الخناس من شر الوسواس الخناس طلوا وجهتكم نونو يا شدة من شر الوسواس الخناس ojisoma neddoboozi nga li wewufu min sharril waswasil khannas min sharril waswasil khannas waliwo atusookayo ku shiini min sharril waswasil khannas من شر الوسواس الخناس من شر الوسواس الخناس تدمو من شر الوسواس الخناس اها كترانجا غالانجي وليرنغا ادينغانا من شر الوسواس الخناس تدمو من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس الذي يوسوس وزلبا وسوس ام يس تكون اكو بكوني يسكون اريند الذي مضمون بيو سو وجات لدلا الذي يوسوس في صدور الجنة والناس
الناس من الجنة والناس قل أعوذ برب الناس قل أعوذ برب الناس ملك الناس ملك الوسواس الخناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس والناس من الجنة والناس من الجنة والناس من الجنة والناس قل أعوذ برب ملك مجد ملك الناس ملك الناس إله الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس So tufune adhana tugende mmaso. Kobe. Atujia kufuna mungu mungu wikuwa hata binu Oh.
إله إلا الله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمد الوسيلة والفضيلة وبعثه مقاما محمودا الذي وعدته أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس قل أعوذ برب الناس قل أعوذ برب الناس Me now.
kati nsoma gumu kwesatu. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udhu bi rabbin nas. Qul a'udhu bi rabbin nas. Qul a'udhu bi rabbin nas. Malikin nas. Bismillah. Kakati kino kye kitundu abantu kye twerabidde. Kati buli muntu anyumirwa nnyo erimu ey'abamaseeka okubuulira. Naye lwana nnyo naawe obeeko ky'osobola okufulumya mu kamwa ko. Buli ssaawa sikukola ki? Biri ebigambo alhamdulillah bizimba imani bikusisimula. Naye teri kikuuma imani
nga kuba nti oyina ebintu by'osobola okwekolera. Teri kizimba imaani nga kumanya dduwa ng'ova ewaka. Teri kizimba imaani n'ogikuuma ng'okumanya dduwa nga nnyingira masjidi. Teri kizimba imaani ng'okufuulawo ne weesomera Qur'ani. Tewali kati awo buli muntu by'owulidde fayini bingi naye kati by'osobola okukola bibemeka. Kyovaola bamutuuka wano mu kisiibo abantu empeera ne zibalema okukola nga yaali awa tusomeseyo ku irimu tubuulireyo ku irimu kiri kiseera kyaggwe kukola kinoomu bakubale nti buuya akola. N'olwekyo mbakubira omulanga banaye mwenna mujje tusome Qur'ani. Kasita omusiraamu ayiga okusoma Qur'ani abanga ayiza obusiraamu bwonna. Ate kati kiki ekinaamulema okusoma eky'omu busiraamu? Bwe zinaaba dduwa ajja kusobola ozikola ki? N'olwekyo mujje kati tuli ku surati Nnaasi. Oli ajja kuyita awaga ezo nnyangu. Bw'anaabawulira ate ku mutwa fifini bano baasoma dda. So nga ate mugenda mpola mpola bwe muti. Tukomyewo buto. Twatandika bwe tuti ne tubayita kati tubadde ku juzu ya kumeka ya kusatu. Omuntu bw'ajja mbu asomemu bali wala nnyo bali wala nnyo. Ate n'obeera waawo bw'otyo. Eduniya erimbalimba bw'etyo omuntu. Bwe weetalaatala wali, bwe weetalaatala wano, bwe weetalaatala wali. Naye ng'ebiseera bikola ki? Ng'abantu bayirimika. Waliwo kati abantu abasinga mu ffe nga Qur'ani bbanja lyennyini Allah alikubanja. Naye nga gwe tomanyi ogamba alhamdulillah nze mmanyiyo gundi. Mujje tusome Qur'ani. Mujje tusome Qur'ani. Toyina bw'obeera mukkiriza nga tomanyi kusoma Qur'ani otya? Omukkiriza atamanyi kusoma Qur'ani y'oyo eyakajja. Ne bamanya nti musajja ye alhamdulillah. Naye ekiseera kituuka nga bakutunulira agamba no, ku ssaawa eno oteekwa okuba ng'omanyi okusoma kiki? Qur'ani. Era kati kyalibadde kirungi nnyo ffenna abasomesa ababuulira abantu at least nga mu kubuulira okwo obaayo edduwa emu gy'obasomesa nabo bagende nga bawulidde ebigambo naye ate nga nabo balina kye basobola okufulumya ku ki? Ku lulimi. Naye ebyo ebigambo bw'oti omuntu agenda okukeera ku makya nga byonna ate ng'alinda bya mulala, eby'omulala bigenda oyingira bwe bijjawo biri ng'asigala awo bw'ati. Naye no Qur'an gy'osoma gy'osigala osoma ng'oyitamu ng'ogyatula. Wabaraka llahu fiikum wajazaakum llahu khaira fi dduniya wal akhira wakathara llahu min amthaalikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahu akbar. Allah.